Kulikanya nyo kuva mukumula mwokwo musango gwe tugoberedde wa fairo gye tugoberedde ya hope rest na chirija fairo eyo yakomekerezeddwa era yakomekerezeddwa ng'abazadde bawadde essanyu bawangudde omusango nga bamega omusamize Vincent Waswa gwe bamaze naye emyaka 9 beddu nga bazuzumba ku musango gw'okusala olulimi kitundu ku lulimi ku mwana waabwe na chirija n'okumukolako ebikolwa eby'ekisamize ya mtu sana okugongo bala katugende maso abekitongole kya Champs Child Care Ministries abalwanirira eddembe ly'abaana bamala kuyingira mu nsonga zino ne bakwatagana ne police olwo ne batukiza omuyiggo kuwaswa era bamukwata yadda muddo okukola obusawo bw'ekinnansi tusaddaaka mu mwaka gwa 2008 ne bamu sala lulimi ne bamujjamu omusaayi ne bamusiba ne bamuleka nga ye yafuuka saddaaka buli we baagalira omusaayi bwe bagumujjamu bwe baagalira enjala bazimusalako enviiri bazimusalako ne bamuteeka mu nsabu okumala omwaka mulamba n'okusoba nga bamukozesa baagenda okukizuula nga balaba nti anaatera okufa sinakibaali balowooza nti afudde ne badira omubiri gwe oba ne bamuteeka mu kutiya ezaffe zino ezaakadeeya ne bamutwala ne bamusuula mu Lutobazi Swamp era eyo omukyala omu yali atambula gye yamusanga naffe we twamanyira ku kesi ye tugenda okumutuukako nga tategeerekeka ng'omuntu yenna tasobola kumanya nti oba mulamu. In fact omukyala eyamulonda agamba nti yawulira ekintu ekikola noise ng'embizi mu Lutobazi mu kisiko agenda okusembera ogenda okulaba nga ate waliwo ekiveera okugyamu nga mulimu omwana bwe najja nensumulula ekikutiya nendaba nga mwana nempogana nnyo nnyo nenkuba enduulu omulalo nemugamba mwana omulalo n'adduka oyo Hope yali talabikikako yatafaananikika nga tayogera nga talya baali balowooza nti afudde okumutwala mu ddwaliro naye twebaza Katonda nti atuwadde obusobozi okumulabirira n'okumuzengula kyannaku nti ebintu ebyamutuusibwako tebisobola kuzza bulamu bwe nga bwe bwali kubanga omwana yali nnumu yali atambula yenyumirizaamu naye kati ali mu mbeera nga bwe mugirabye tugezaako okumuwa kyonna ekisoboka kyeyanditaaze mu nsi okulaba nga abeera musanyufu era twagezaako okugoberera omusango gwe emyaka 8 egiyise ne tukwata omusamize yamutuusaako okubonyaabonyezebwa okwo abazadde ba Hope bayise mu bingi era bagamba nti singa tekyali kitongole kya Champs Child Care Ministries ekirwanyisa ekisaddaaka abaana osanga tebandifunye bwenkanya mu musango guno okusomozebwa kukyali kunene nnyo mu misango gy'okusaddaaka abaana ate nga kutandikira ku poliisi n'okunoonyereza kwayo okulemesa emisango okulemesa okugusa emisango amangu bintu bingi kankwe ekyokulabirako nti bwe wabeerawo okuttibwa ng'okwo poliisi yokasiye ekola okunoonyereza ebitongole bingi ebirwako ekyo tugambe oli bamusaze oba bamuwadde obutwa waliwo samples ebitundu ebimu bye tufuna ne tubitwalanga mu bakugu GAL Government Analytical Laboratory babayita ba forensic experts abo babikebere juzi mwalaba ku mawulire nga bagenze mu parliament nga bagamba nti ebintu bingi oluusi ebijja wano ne bikandaalirira nga tetuwadde poliisi bivudde mu kunoonyereza kwaffe ate ebyo nga bisiba emisango lwaki nti kubanga oluusi tebalina nsimbi zikola ki zibamala kugula ddagala kukola training z'abakugu kufuna byetaagisa byuma bya mulembe kati bwe n'olowooza omuntu wa bulijjo nti kasi oli baamukwata n'embwa yebatwala gye yamukwatira ekyo ng'oluusi tekimala kuba kirimu technical kyetaagamu obukugu obusinga kwawo ekyo bwe kirwawo abantu abatuwa obujulizi batera okutendewalirwa ne balowooleza ddala nti kkooti
ne police besulide ogwa nagamba nabo ne batandika okunafuwa ate tukirize tugane omusango nga gwakabeerawo abantu baba bamalirivu n'okuteeka mu ssente zaabwe bajye mu kkooti ne ekyabwe kigenda kitambula ekyo kitera okugwawo nga nabo bali bize bakola mirimu gyabwe nga nti ate oba oli yafa ye bwe tunaabafuna owafaana dda ekyo nayo tuteeka okitegeera ne yembeera eyo nene ebira bye twayogeddeko nabyo weebiri nti oluusi mubeeramu enguzi ng'eyo mubeeramu abantu obutamanya mateeka nga ne gwe baatemulira omuntu naye akooye okujja enguzi eno gye twogerako nnene nnyo nti n'oli yawa obujulizi ate oluusi bamuwa ensimbi n'aba nga tazze ate bw'otajja ekitongole kiyinza okutunulira nga hostile witness nti oli muntu aganya obuganyi mu bugenderevu okuwobujizi bw'oteeka okuwa omuntu abonerezebwe naye ebyo byonna we tubyogerera ng'ekiseera kigenze kingi emisango emirala emipya gijja nga nagyo mingi kitegeeza oluusi emisango ne gifiira awo ekisemberayo ddala kibasibwako nti ku basawo b'ekinnansi oba abasamize temutaddeewo nnyo liiso jyoki era ku makya atadde wali essabo teryafoologeze kukomerera omwana bamusaliddemu etteeka libwa abantu okubeera n'enzikiriza zonna ze baagala oli bw'azimba essabo agamba nti nze ndi musawo wa kinnansi ffe oluusi tubayita basawo baganda ng'ate oluusi baganda ne musawo wa kinnansi teyo ddiini yange nsawula bantu mponya ate batugamba nti ku principle bo tebakkiririza mu kuyiwa musaayi gw'abantu nebye bakola abamu ne tukkiriziganye tugaane tukoze kinene nnyo okulwanyisa ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka mu ssaba omwo 2829 kyali kiyitirivu naye tugenze twagenda tubakwata nga tubatwala mu kkooti n'okubasaba mu biwayi byabwe eby'enjawulo batereze omulimu gwabwe era bakoze kinene ogezaako okulongoosa omulimu ogwo bangi abamu batuwa n'amawulire ntiono yagenda n'atemula omuntu kati azze mu ssabo atusaba tumukolere eddagala aleme okukwatibwa abo nabo gye bali nebanga ate batuyambyekwawo nti omuntu ne mumutegeera ate nemukiraba nga bakikola n'abasiwufu b'empisa gye bali kubanga abasinga obungi abakola ebyo sinabasawo banoonya nabo bwe babbira bantu naye fenna fenna mu bitundu gye tuli waliwo ekintu kye tuyita popular vigilance abantu okuba nga bafaayo ani abeera wano akola ki olw'embeera eriwo ojja kukkiriziganya nange nti oluusi baliraanwa baffe tuba tetubamanyi naye ngaekyo kikyamu muliraanwa yaani akola ki eri abalina ba muliraanwa nga ye ayingira 12 ez'okumakya naye baka olunaku lwonna 12 olw'eggulo nga mulaba afuluma kyakola temukimanyi emmotoka zikyusanga bw'ayagala nemmanju walina essabo eryo gwe twakwata wano mu uganda mwena mumumanyi ng'alina geeti 9 naye nga zijjudde mu masabo era yasaddaku omwana kati ali eyo ku yunivasity ku meere ebyo byonna biva ku ffe fenna nti ffe poliisi tulina obuvunaanyizibwa nammwe abantu mulina obuvunaanyizibwa bwe muba mulina gwe mwekengedde nemutegeezako bekikwatako kubanga ffe ebitongole bye tulina nti tulina n'ebiri ebikesi abatambala yunifoomu nga ffe asobola n'okugendayo musawula kuba talina musango n'agenda ne bamusawula n'amugaa nti bagenda oleete omutwe gw'omwana aga ti yoona atuma emitwe gy'abantu bano oyo ne tukwata twala mu mateeka n'avunaani omusango gw'okutuusa ebikolobero ku mwana Hope guleeta essuubi era ne guleeta n'ekyokuyiga nti bwe wabaawo okukolera awamu emisango gino gisobola okuwangulwa era ogwa Hope kyakulabirako kinene guleeta essuubi guleeta amaanyi okulwanyisa okusaddaaka abaana kukyali kusoomoozebwa kunene eri buli muntu naye okukolera awamu kyekiyinza otuyamba okumalawo okusoomoozebwa kuno okusaddaaka abaana kizibu kinene tekikoma kukusaanyaawo obulamu bw'abaana nekireka n'amaziga agatalikalira ku mitima gy'abazadde abo ne famire ezo zebasaddaakidde abaana n'eri eggwanga lyonna tukolere wamu okulwanyisa ekisaddaaka baana
tukimalewo mu ggwanga. Kiyambanze, kiyamba ggwe, kiyamba buli muntu. Ati n'abakikola baalubatu, abangi twegatte tulwanyise ab'olubatu. Baagaliza ekiseera ekirungi tuddingane mu program Fairo ku meeza etandika saawa 5 buli lwakubiri ng'agataliiko nfuufu ng'akaggwa. Nze Richard Kayira Ssaalongo, beera bulungi.